Manya ensonga lwaki emmwanyi nkulu nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Impapalidde mu bbanga ng'omukaŋŋanko ogulidde olubugumu lw'oluyira lw'ekyanda, nandi kinneebongedde mu bbanga ng'ekkukufu erinyugunyiziddwa ekitawuliro ky'entaseesa nga lireese amawulire amabi ag'embikuzi oba ag'enzingira mikono. Bannange saagala kufuuka munnange njotera ku lwajjo oba okufuuka ntemera ku lwajjo oli ayogerwako nti tamiraamira akoowa, nandi ky'okufuuka bugalo buti omuddo ate ne bulabika okusinsimula ettooke. Mumponyeze ekinnembe eky'ejjolongo kubanga mumpadde essaki okudda mu lwazisa ennama era kankoone ku nsomba bataka nammwe mukwate ku lutamba lwogoome lufaananeko olwali ku njovu ekavumba. Manya ensonga lwaki emmwanyi nkulu nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo, emmwanyi olwaleero se tuli mu kutabaala anti munnange omunafu atabaala mulima. Bassebo ne bannyabo, emmwanyi zino Abaganda bazaagala nnyo naddala okuzirya era munnange kyekyokulya kyotayawukanya na Muganda. Emmwanyi zino naddala enfumbe obulungi, emmwanyi zino ziyitibwa empokota era emmwanyi zino enfumbe zasooka kufumbirwa eyo mu ssaza ly'e Mawokota gye basooka okuzifumbira eyo mu ssaza ly'e Mawokota, y'ensonga lwaki n'emmwanyi enfumbe bwe zityo ne zibeera nga ziyitibwa empokota. Bassebo ne bannyabo, ne Kabaka wa Buganda bw'atyo alya emmwanyi enfumbe era Kabaka wa Buganda alina omusiige munnange eyasiigibwa okuva ku mulembe gwa Kabaka Kintu ng'omusiige oyo ava mu kika ky'ennyonyi ennyange era nga yasiigibwa jjajjaawe Kakoto Mbaziira ebulimu mu Kyaggwe ng'omusiige oyo yafumbira Kabaka emmwanyi era omusiige oyo yayitibwa Kafuuma era Kafuuma ono ng'emmwanyi azifumbira bufuuma eyo mu busujju era emmwanyi Kabaka zaalya era munnange zifumbibwa naddala omusajja ow'ennyonyi ayitibwa Kafuuma era nga n'obutaka bwe bwasinziramu okufumbiramu emmwanyi ezo buli bufuuma mu busujju. Bassebo ne bannyabo, emmwanyi zino edda zeeyambisibwanga okutta omukago era abamu baziyita katta mukago, naye nga munnange omuntu bwe yajjanga ng'ayagala okutta omukago ne munne fanfeewe nga munnange bagenda mu ddiro ly'omuntu omu oyo gwe babeeranga basazeewo okubattisa omukago. Omuntu gwe wattanga naye omukago yalinanga kuba munnange mukwano gwo nnyo era nga mutuula mu ddiiro wakati mu ddiiro mu ddumbiizi nga baleeta emmwanyi munnange ey'okutta omukago. Emmwanyi eyo yabeeranga mmwanyi nkazi, emmwanyi enkazi yerimu emiwuula ebiri nga buli omu ajjamu gumu munnange nga yeesala omusale ate wansi ku kundi nga bamuwa akamwano ng'addira omuwuula ogumu gwe yajje ku mmwanyi eri ogwamukwasiddwa n'omulala nga naye nga munnange addira ng'agusaba omusaayi ng'omusaayi ogwo agwa munne ng'agulya nga ne munne akola kyekimu ng'akwata omuwuula gw'emmwanyi ogumu nga agusaba omusaayi gwasaze ku musala oguli wansi w'ekkundi nga naye ng'agumuwa ng'agulya. Kale nno okutta omukago kwabanga bwe kutyo era yabanga nkola y'abajjajjaffe yadda nnyo. Kati emmwanyi eyo yabeeranga essa omukago kwe kugiyita akatta mukago naye nga yabanga mmwanyi nkazi ey'emiramu ebiri oba ey'emiwuula ebiri. Waliwo emmwanyi ebeeramu omulamu ogumu oba omuwuula ogumu, emmwanyi eyo yeeyitibwa emmwanyi ensajja. Waliwo emmwanyi ebaamu emiwuula esatu, emmwanyi eyo yeeyitibwa ate engattamyoyo. Emmwanyi ebaamu emiwuula esatu eyitibwa engattamyoyo. Bassebo ne bannyabo, omugenyi yenna bw'aba akyadde wano mu maka g'omusajja Omuganda amwaniriza mu luggya bw'atyo n'amuyingiza mu nnyumba n'asooka n'amuwa entebe. Omugenyi bw'amala okutuula munnange nnyinimu oba omuntu yenna amwaniriza mu maka ago n'amubuuza. Omuganda tabuuza mugenyi ng'ayimiridde wabula amala kumuwa ntebe n'atuula oluvannyuma n'amubuuza. Wamala okumubuuza aleeta olwendo lw'otuzzi n'amuwa n'anywako era otwendo otwo otw'otuzzi atunywera mu kasolya k'ennyumba waggulu. Bw'amala n'amuwa n'emmwanyi era emmwanyi ezo eziyitibwa munnange entaba mugenyi. Emmwanyi ezo omugenyi zaalya ng'ali mu kasolya k'ennyumba mu Luganda ziyitibwa entaba mugenyi. Bw'atyo bw'amala okuzirya emmwanyi ezo era mu maka g'Abaganda tegaggwesanga mmwanyi mu nnyumba. Bassebo ne bannyabo emmwanyi togimma munno era y'ensonga lwaki waliwo n'olugero lw'Abaganda olugamba gw'osusse emmwanyi omusanga ku mayanja ng'awungula. Omugga mayanja ogwo mu Busiro
buyitanga mayanja ow'olusenke kubanga tewamalanga gaguwunguka kale ng'omuntu ng'amumma emmwanyi wayinza ng'omusanga ku mayanja ng'ate yayinza okusomosa omuggo mayanja ow'olusenke bw'otyo n'owona mayanja ow'olusenke. Bassebo ne bannyabo ekibbo munnange ekibeeramu emmwanyi wano mu buwangwa bw'Abaganda bakiyita endiiro era ekibbo ekyo ekibeeramu emmwanyi munnange bwe bakuwa endiiro okwatamu n'emikono ebiri n'ojjamu emmwanyi tojjamu za nsobi ntegeeza 3 5 oba 7 wabula otwala 2 4 oba 6 nezigwa mu kkowe eryo. Bassebo ne bannyabo ndi wano okubategeeza emmwanyi zino we zimulisa Abaganda ne zireeta ebimuli ebyeru. Abaganda bagamba emmwanyi zikubye olusonzisonzi. Emmwanyi we zireeta ebimuli ebyeru Abaganda bazoogerako ng'ezikubye olusonzisonzi. Bassebo ne bannyabo n'ekirala emmwanyi zino munnange we zibeera ng'ate zibalidde mu biseera bye batazisuubira oba ebitali bya sizoni yaazo bazoogerako ng'emmwanyi ez'enkiramwaka era emmwanyi ez'engeri eyo munnange ze ziyitibwa oba oliawo obuyindo. Bakadde bange ebyemmwanyi tebiggwa malojja ne mu biggwa by'Abaganda wagendangayo n'amatu g'emmwanyi okuwongerera balubaale n'okusaba balubaale ng'ogateeka mu bibbo oba oliawo munnange ate balubaale n'obawongerera.